Lijo mbera wakawongezi ko lwalero okuberanga kutusa ko program eno ziri 13 ezakayita ko sawe 11 obudde bubi obudde bubi atanavuluma nyumba ng'okola kawungezi togana kugenda ne jacket empewo nyingi wabweru ate abava okukola bw'otuuka ewaka waliwo abamu nga weather bayisa bubi tewerabira kubeera nga weebika n'oggumira empewo ereme kubeera nga ekwitamu naye nze nzize okubeera nga mbaweereza ntambula ne bannaffe Movit family soap omunene gwe wenna agenda mu supermarket ogula ebintu agenda mu dduuka olina okubeera nga oshoppinga mu shopping gy'ogenda okukola tewerabira kuteekamu Movit family soap omunene ow'ekitole ekinene osobola okubeera nga abantu bo bana basabbuuni omulungi agenda okubeera nga akuuma ensusu zaabwe nga zirabika bulungi. Movit feel the confidence ng'okozesa products za Movit wamu ne bannaffe abamakula hotel ku kaweather kano ng'oyagala okutuulako okakkane bulungi olya ebyokulya ebiwoomu ofune ekyokunywa ekirungi agenda ku Makula Hotel ekyengeraawo nga wakava mu center ewali tanka z'amafuta ga Haas but just opposite ogenda okusanga Makula Hotel balina ebisulo ebirungi balina gardens ennungi balina restaurant erina ebyokulya ebirungi balina classes za aerobics kale gwagala okubeera fit agala okukola oli fit bulungi oli mu size agenda ku Makula Hotel lunaku lwakubiri enaku z'omwezi ziri 10 mmeka ziri 15 ziri 15 enaku tubalambale nti 15 lero tetulubala lugenze then 16 17 18 but Friday tugenda kubeerako Freedom City aba Kampala boys baffe bokka tulinawo e Uganda bokka tulinawo e Uganda tetulinawo balala Mwami Mutibi yali mpulira akalango kaba B2C abakola akalanga agamba abalenzi baffe betulina Uganda mwennabe mwekutte nenga omukulu abadde ati ono naye nga mbalina tugenda kubeera nga tuwayamba tubuulire batya abeteeseteese batya kola olunaku lubeera lwa njawulo tugenda kusuubira ki beetegese kyenkanawa agenda kubeera nga nkomawo nabo mu ddakiika ntono nnyo okuva kati twongere okubeera nga tuwayamu naye nga kano kankayisizeewo ddala ne Fire Baby mu Fire Concert agenda kubeera waliko Cricket Oval enaku z'omwezi nga 9 omwezi ogw'omunaana emitwalo gijja kubeera 2 n'emitwalo 10 VIP kale tubereyo tubagira winning waji naye nga ku Lwokutaano atugenda kutandikira ko Freedom City nkakasa abagenda tukolera ekisinga okubeera ekirungi kale ngenda kukola ku nsimbi anti oluvannyuma